Nabanna babadde bakogerako omukyala ali mabega wa gate wali ayogedde akembubbe naye esaze emaali yandesaze bwe nasembyayo yeraga ki olugoye lwayambadde nange ndoleseyo bulesi wepanga lwaki sirogiddemu kiukanga atagenderedde otunula ekyengulu dadi wangi bano ab'ebifaakali kati bali opeeke oba bali omusituti lwaki nebavaayo yasiini naala byombi babifudde abifanyo yasiini nomuyita ayitawa mu luzungu mwagadde wale wakutuka aleetanga transport abakusuwa diiro ono agenda kudigida kakane naye gumabeera mugumiikiriza nga kiku okireka mu Amerika myaka ena wokuma wekyakoma okitandikira kwegamba tekipa tekirina gye kiraga otegera nti kino bena kyabadde akola nga kawansi ataziza omusango wekimanyi nti yasinima mubeeko ekibaati kati akyalaba oba bamukubyeko ekibaati akume kale no bena kwata akazindaalo olamuse ku bantu bangi naye njagala olamuse omuntu omu yekka alisayiri abalala totagana bino bye yali ayimbanga okukyawa okwakibwatukira okwagala kwe kati kwekwekibwatukira mulamuseko tuwulire oba omwana mulenzi ayogera ndaba boogera mwogerere wandireeta kasiru nga tetutegedde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Guna da mu mishara wai su isa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Omwana atude salamu wallahi ngeri na uzu. Onyulide eri enyini ga alfu ziva mahala jikazo. Oya mahala tachaka ibi. Anani netalu ajipe sina chini. Nze bera buli wansanga n'antulira salamu. Iye. Iba mitwale 5. Kati kijja okukendeeza biruyo. Soko jwaleyo. Ata twagala naffe banye naffe bano. Otyo. Bajje ekyemmanga. Mwaba bawala bonna balondemu ne bakebera obugeni. Ne bakebera amatu. Naffe kye twakoze. Otyo. N'akatanda k'omwana tukebera. Kama naye asanyusa okulaba bulijjo bw'aba ogwo muze okunyuma gwe waluzi akati newanyina zantumye ye nagamba nti nekisooka akwagalanya okay nga tonneeyongera esooka omwehaga mwaka 10 kampisa omukaaga kamuwiri mu nsi eraba
Ingalinga kwa taliso lingio. Motyo. Yasini atumi n'abandi abalala bonna bakubeka ekibati naye kijjeko okuvoolwa leero yakulonze bangi. Motyo. Wangi kigambo ekyo. Keila. Wangi. Temubalero abadayagala tumutuume Keila. Bw'olisalako yaani? Kitegeeza ekintu ekirungi ennyo. Chetsaga kulelebwa ng'omwana wetsaga kuwekebwa nga bebi chetsaga enwato ng'omwana tengere omwana yimyende tulo wato omwana simbula tambula njogerera kale nsanyuka musanyusa sasoyera radio mogere yekerako watusange nishauri yao watulope tugende obatusulamu obatusulamu sifayo obabuchene bucha Sebo jewe liko nango buliro kulira bulungi beno olowooza kyasa bingi simaina we mbitandika wakyuse wadosose mugamba ki tumwagala nnyo bagambye ekibagambye kyanjagala nnyo omuzeemu ki tinange mwagala nnyo akati eswete atumasinkana biki byosinga okujjukira ku lunaku olwo lwemwasinkana memories nyingi bingi nti almost tulinga bali mu industry emu era bwe tuwe twasinga cause yali mu bya TV na making videos ate nze ndi mwimbi so that's how we met ngazanyo obimbawo ngazanyo obimanyi ogane ekyali eno ngaakuba onkubyeko ekibaati bannange mama yakubako onobiddamu okusinga onobiddamu